Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Speaker wa Parliament eyekumi n'ebbiri amaze okubeera ng'alondebwa n'okulayira n'alayira Paul Mwel. General Yoweri Kaguta Museveni ku mukolo guno eno yeerisiza enkuuli yakwasiza Speaker aboolyawo instruments of power. Era ababaka abamu bakukkuluma nga bagamba nti ono lwaki ayingirira emirimu gyabwe naddala egya Parliament ng'okulonda Speaker wa Parliament. Oboolyawo abadde ne influence nnene mu kusalawo ku wani alondebwa nani alina okubeera nga afuuka Speaker. Kakati nno omubaka amanyikiddwa nga Abubeka Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 453 688 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Nyikidwa nga Abubeka Kawalya onono anage kakati ate ye tebandeke nammere yamufuukidde ekizibu era amujjonkedde oba nammere agenze mu Parliament okubanga akola entalo. Nze nno naawe ekituufu kiri nti ndabika okubanga abanywanyi sikimanyi era nga ekituufu sikitegeerako wadde akamu n'akeddagala wabula bye byewuunyisa tebiggwaayo. Lwaki nkoze statement yagamba nti ebyewuunyisa tebiggwaayo ne mu Parliament y'e12 bino bye bisoose okubeera nga bijeesogga. Musajja mukulu amanyikiddwa nga MP wa Kalungu East Nkeretanyi Yusufu avuddeyo ne yeebaza Gen M7 okalakata Uganda emyaka 40 n'okuwaayo famire ye era ono mwana attu yagezi baso okubeera nga nominating. Musajja mukulu amanyikiddwa nga ate Kaguta Sodo muganda wa Gen Kaguta Museveni ono nno nga ye bamunominating ku ky'okubeera deputy speaker wa Parliament ey'e12. Abantu bangi badde beebuuza ebibuuzo bingi era nga babuuza kimu lwaki. Anyway, byonna nsobodde okubanga mbikukuŋŋaanyiriza n'okubanga mbikuleetera okubanga ate mbikuteera ku mmeeza awo osobole okuba ng'ogera maaso n'okubanga obitegeera. Ivan Kyeyune kyayogedde omubaka ono nno wasaidize Nakasongola munnakibiina kya NUP awo wennyini nyagala okusaba n'obwombeefu obw'ekika ekya waggulu munywanyi video eno sooka ogimpire like ojjo like egy'okudduka emisinde mingi etuuke ku bulesa kino maaso olw'okubanga ate yagifuna mu ngeri y'emu naawe nga gwe mulundi gw'ogusoosola video zaffe njagala okusaba muganange twegatteko ku Beyond the newsroom ate ngo subscribinga ku mukutu ogwo ojjaba okoledde ddala ekyo ekisingayo kuba ekyomuwendo omungi ennyo nnyini ddala. Weewaawo njagala onzikirize ate mwana wattu tutandikire wano wabula njagala okusooka okujjukiza nti tutambula ne bannaffe abamanyikiddwa nga aba Like Mobile bano nno bagamba balina ekipya kyekiriwa gwe wenna eyeetaaga okuba nga ogula airtime ogula data tekikwetagisa kwesumwana kutambula byalo ng'onoonya ayinza okubuulira butya bugeno muteekako kozesa line yo joine ya Airtel oba MTN onyige bunyeze *217 *543# osobole okubanga weegulira airtime ne data okumukoto ogwa Like Mobile ate olyoka onyumirwe packages ezisinga okuba eza layisi ate ku internet eri faster. Like Mobile bagamba nti be baliwo okubanga basolvinga ebizibu bya internet kwoteeka ate byonna byolina ng'ogulaka airtime oba data ng'onyeze *217 *543# osobole okubanga obeegattako butereevu nnyo nnyini ddala. Weewaawo awo wennyini nzikiriza ate tusimbule twolekere Parliament. Musajja mukulu amanyikiddwa nga Oboth olumaze okubeera nga alayizibwa ku bwa speaker agambye nti kyagenda okukolako bye bino. I pledge a corruption-free Parliament. Under my leadership, we will cultivate a culture of absolute integrity and zero tolerance to corruption, anchored in President Museveni's clarion call for corruption-free Parliament in the next 5 years. Accountability begins with us. In the next 5 years, we will hold the executive and other government bodies accountable, but we must start with ourselves. As they say, charity begins at home. We cannot hide from accountability of government resources, yet we expect it from other agencies and departments. That will not work.
Oboth olumaze okubeera nga alayira nga speaker wa parliament ye 12 alayidde okubeera nga alinnya enguzi ku nfeete oba nga enguzi bagimalirawo naddala mu parliament emanyikiddwa nga eye 12 era agambye nti ye declaring what we call alangirira ekkomo n'okufufugaza obuli bw'enguzi mu parliament eye 11 era n'agamba nti kino nga bakyagenda maaso n'okubeera nga banoonya accountability eri agencies endala oba eri emikono gya gavumenti emirala bo be bagenda okubeera nga beetandikirako ng'essiga erimu kwaga amasiga agakulembera eggwanga lino okulaba nga tewabaawo buli yaake yadde akamu n'akeddagala era oboth n'agamba nti palamenti eno eye12 yegenda okuvaamu ensibuko y'okumalawo enguzi mu ggwanga lyattu Uganda. Kakati sokoleke male okuba nga nkuwa wano honorable ate mwana wattu Kyeyune Ivan uliriza mazima gali nti speaker wa parliament yali badde mu kenozi speaker wa parliament yali badde wa kibiina speaker wa parliament yali badde wa Uganda kakati gwe ogamba nti okutuula kwe wali kitegeeza tuzeronda speaker we sige mazima siba kirina okuba naye atutadde mu mbeera nti speaker alondebwa wuwe ate nga wabannayuganda palamenti si ya president palamenti yabannayuganda kubanga omusolo gw'abannayuganda abo abakyala abali mu butale abo babodaboda abo abasuubuza abali mu bizimbe eyo ababonaabona n'amataba be baowninga palamenti ne interest z'abo bannayuganda ze zaali badde zironda speaker ne speaker yandirondeddwa kusaavinga abo abasuubuzi abo abasomesa abo abavubuka abo abakyala be bannannyini speaker naye okutuula kwa president awo nga kwe kuleeta speaker we kibi eri eggwanga kyabulabe eri eggwanga kyabulabe eri ensi yaffe abantu twandironze speaker nga tekuliimu kutiisatiisa nga temuli kuwanyisa kasente ng'omuntu amaze just kusandabirwamu ku bantu bateereddwawo biki ebibogerwako baweereza batya n'alyoka akola okusalawo okutaliimu abantu be Nakasongola bakusindika baagala speaker afaanana atya abantu be Nakasongola baagala speaker atabba ate jajamya awo we bagenda ofunira confidence nti sente z'enguudo we zifulumizibwa zirondoolebwa n'oluguudo luzimbibwa ate luwangaala nti sente z'essomero ez'amasomero ag'amabya aga gavumenti bwe ziyisibwa zigenda ne zituuka ku bayizi ku basomesa n'abazadde nti sente z'eddwaliro naye gwe omanyi nti waliwo Munnayuganda atamanyi nti emmotoka 11 ze baakawamba ku speaker wa parliament zibalirwamu amalwaliro agasoba mu 10 aga region ezo emmotoka zibalirirwamu omutindo gw'ebyenjigiriza gw'abaana baffe ababo abange n'ababalonzi omutindo gw'abaana abasoma mu UPA gwa kibogwe kubanga sente zino gagendamu zeze ziguzaaga amamotoka amangi amayumba amangi okwejalabya ku parliament kususse enyumba 10 osobola zisulamu emotoka 11 osobola zivuga zonna kati zeze enguudo embi beba abavubuka abatalina mirimu obubumbi n'obumbi bwali badde buli mu kunoonyeza bato baffe abali myaka 18 ku 3 ebyokukola naye sente zijajamiziddwa kiruma era twali badde tukuba tooki ne tulonda mubaka wa parliament ng'asobola okutema ensasanya ya palamenti Honorable Kyeyune Ivan ono nno mu Nakasongola era baita Nakasongola yes Bruli agamba nti ekituufu kiri nti twandibadde ne speaker atenyigira mu kulya nguzi speaker awuliriza speaker ow'abantu so si speaker owa Gen M7 oba president era ng'agamba nti speaker agoberera ensonga z'abantu so si speaker agenda maaso n'okubeera nga yekusa yejaajamya nga yakulemberamu abali b'enguzi era agamba nti Uganda yandibadde ensanyufu nnyo nnyini ddala singa eba ne speaker oyo aliwo okuba nga awuliriza ebirowoozo bya bannayuganda okulaba ng'aleeta solution eri ebyo ebizibu genda maaso n'okubeera nga ate ebikinya abannayuganda entanam sinakindi nga bibatwala akayirigombe agamba nti ye Kyeyune Ivan yeetaaga okulaba ku speaker
ow'abantu so si sipiika ow'omuntu era n'okujja kwa Gen M7 okubeera nga just okukanga ababaka basobole okukola ekintu nga bakikola in his favor mu interests ze si kya buntu era si kituufu si bwe kirina okugenda maaso n'okubeera nga kiba naye kyonna mu byonna tusigala tugamba katusituke tutambule ebigambo ebyo bya Ivan Kyeyune kakati ono bamuyisaani iziti Kawalya yes Abubeka wuliriza nebo akalu kabadde ka private ka kwekweka goso tubulako go kawadde ya kwekweka mwiru ku mwiru abaana beidinda antusazewo leero mwiru ku mwiru kwase mwiru obuvunanyizibwa bw'okubeera sipiika olukiiko lw'eggwanga era tukimanyi bulungi nnyo ekibiina kyaffe kya NUP twatekinga decision ng'ababaka ba parliament mu kukasi yaffe ne tuba nga tuwa mwiru responsibility okuba nti atukulembera mu lutabaalo luno olunaku lwaleero parliament etudde omulundi ogusooka kubanga tusalawo ani agenda okubeera sipiika wa parliament numbers bino bya number Kawalya Jimmy ebyo ziti Abubeka Kawalya Abubeka ebyo bibadde bigambo bye ye kwa omwiru kwabadde tava anyway nammere ono ayero no bannamere nga yalina buzibu ki simanyi mmwe mujja okumbuulira wuliriza. A point of procedure. Right Honourable Speaker, with your leave, I invoke Rule 5 of the Rules of Procedure of Parliament and humbly pray that you hold Honourable Charles Tebandeke, Member of Parliament, Bale County, National Unity Platform, that you hold him out of order. Because when he was addressing this August House, he swept the President under the carpet and said, all protocol observed. Also, Right Honourable Speaker, in your maiden speech today, you outlined 7 pillars upon which you intend to preside without compromise. Members, I'm protected. I think you need to... And one of those pillars was strict adherence to the rules of procedure of Parliament. I therefore rely on Rule 5(8) to implore Right Honourable Speaker to uphold Rule 5 as it stands. Since no amendments have been made, I bring it to your attention that there has been no valid nomination of Honourable Nyakato. The member that nominated her did not kwegamba mu bantu abakola banta omanyi mu sports there is what we call banter is banter a banter kwe kubanga katugeze oli muwagizi wa Arsenal naye nga gwe content oba byokola nga gwoyekera nnyo bano abalala opraisinga nnyo ekikyo naye nga ate bano abalala bo bavunza ekyo kye tuyita banter kakati ndowooza ne mu politics gye kiri and nammere kyekyo kya prayinga agambye nti Honourable Tebandeke mbu categorize Gen M7 as a protocol observed. As we say protocol observed, kiba nti buli omu mu kitiche buli muntu mu kitiche okuva ku ddala lyaliko okutuuka ku asembe okuba mu ddala ettono. Nti oyinza okubanga osanze abantu bali bangi mulimu abakulu b'ekika mulimu ko bafather mulimu ko abakulembeze ab'enzikiriza abakulembeze abeeno kakati n'otatandika bannyonnyola nti father mukibi okuva egundi father gundi okuva egindi ne gundi omukulu w'ekikaalu omwawe eb'endiga n'ogamba nti ate mugema n'ogamba nti bonna ab'ebitiibwa mu kiti kyammwe mbalamusizza ab'ebitiibwa oba ab'ekitiibwa mu kiti kyammwe mbalamusizza. That is protocol observed. Kati gwokeera otya ku makya mbw ate tagoberedde rules of procedure nga bwe bazogedde nti adde alina okuyita Gen M7 president. Nammere wacha wewe totusukkako si gwe yakasooka oyingira parliament wamma owuliriza musajja mukulu watusuubizza wano. Ladies and gentlemen, I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ.
Your Excellency and honorable colleagues, allow me to start by thanking God for this great day that the Lord has made. It is one of those great moments in our nation's history only made possible by the Almighty God. Let me share with you 2 verses from the Holy Book. The first one is in Isaiah, drawn from Isaiah 60:22, which says, "When the time is right, I, the Lord, will make it happen." The other is from the book of Habakkuk 2, verse 3, which says, "For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Though it linger, wait for it. It will certainly come and will not delay." I can testify before you all gathered here today that faithful and strategic patience has brought us this far. Musajja mukulu ono ebimu ku bigambo byasookeddeko Gedamans n'okubeera ng'ayogera atusoose tuwa byawandiikibwa era n'atugamba nga ye omukkiriza mu Kristo nti ekyo Katonda kye yateekateeka okuba mwana wattu mu kadde ka kyakatuufu ku lunaku ku ssaawa ezo kiba kigenda Gedamans n'okubeera nga kibeerawo. Bigambo bya musajja mukulu amanyikiddwa nga Oboth nga yakamala okubeera ng'alangirirwa nga Speaker wa Parliament. Wuliriza atugambye nti Parliament gy'ayingiddemu tegenda kubaamu buli yake yadde akamu n'akeddagala bye bino. 6. An open Parliament. During this term, let us appreciate that unobjective and ethical media are not our enemies, but the public's eye and ear. We must maintain a transparent, decent and open Parliament. When we close our doors to the media, a negative perception is generated. If we are clean and doing a good job, why hide? I will encourage a professional and robust relationship with the press at all times in order to bridge the gap between the House and our people. Musajja mukulu ono ayageze maaso n'okubeera nga yeeyama okuba ne Parliament yennyonjo era Parliament etalina kkola yonna mu ngalo yaazo. Parliament eri open eri amawulire era n'okussaamu bannamawulire ekitiibwa n'okugenda maaso n'okubeera nga mwana wattu baba engaginga mu buli kye bakola okusobola okulaba ng'ensi ate mwana wattu bagitegeeza. Era n'agamba nti Uganda yonna amaaso gali ku bo nga Parliament n'olwekyo abasuubiza okuba ng'akola ekisoboka okulaba nga Parliament eba Parliament entukuvu oba Parliament ennyonjo. Wuliriza ne wano njwe tugenda. Musajja mukulu kiruluta Nkeretanyi. Wuliriza. My name is Kiruluta Yusufu Junior Nkeretanyi, standing here as a representative of the people of Kalungu County East. Before I nominate my candidate, Right Honorable Speaker, allow me first and foremost recognize and appreciate the President of the Republic of Uganda for his presence. Your Excellency, the President of the Republic of Uganda, thank you for sacrificing yourself for the past 40 years to be the President of the Republic of Uganda. Right Honorable Speaker, the President has not only sacrificed himself, but he has sacrificed the members of the first family to take on the leadership positions of this family, something that cannot be taken for granted. Right Honorable Speaker, there seems to be a talent for standing as a sacrifice for the people of Uganda from the first family. I hereby, Right Honorable Speaker, as per Rule 6, Sub-Rule 1, 2, 3, and 4, and Article 82 of the Constitution of the Republic of Uganda, nominate my candidate. My candidate is not a minister, he's not a prime minister, and neither is he a vice president. And I go on to nominate my candidate, Honorable Sodo Aine Kaguta, in a way of appreciating the first family for the tremendous work and sacrifice
that they have given to this country. Right Honorable Speaker, by virtue of the fact that the 12th Parliament tends to have the biggest percentage having new members, Aine Kaguta, being from the Kaguta family, stands out to lead us for the deputy speakership role by virtue of the fact that the new entrants of the 12th Parliament are many, and by virtue of the fact that the population of the Republic of Uganda, Right Honorable Speaker, with more than 80% below the age of 40 years, I think my candidate stands out at the age of 46 to represent the biggest population of the Republic of Uganda. I beg to nominate. Is the nomination seconded? I take it that the nomination is not seconded. Mwe ababadde boogera ebisongovu ku Nkerettanyi. Nkerettanyi teri yamugambye nominatinga musajja ono. Naye Nkerettanyi ayagadde okubeera nga aprovokinga no mokinga Gen M7 mu maaso directly. Ng'ayagala okumutegeeza nti okutta obuyinza n'okalakata bannayuganda emyaka 4. Ku myaka 40 gy'obakalakatidde n'ogattako n'okwata famire yo yonna n'ogiteeka mu by'obukulembeze. Era n'okwagala okumulaga nti ne wano kyokka mu palamenti era obatugasseeko tuleetedde ne muganda wo ajja akulembere. Kati naffe tusaba abeere deputy speaker, not because nti nno kibadde on protocol oba kibadde in pipeline nti babadde balina yamunominatinze nga ye. Chovolaba both agambye it's not seconded. Tebakikiriza ndwachi nengo obubaka bwe ne message ye eyiseewo nti otukalakasa emyaka ena webale ku sacrificing azin webale kwesaddaaka eri ensi notakoma kwesaddaaka gwe nga gwe okulembera Uganda wala nosaddaaka ne family yo n'ogiteeka mu bifo by'obukulembeze. Kano kadde keetaagisa obwongo obw'ekika ekya waggulu n'okubanga owulirizza byonna osobola okubeerawo ng'otegeera omwana omuto Nkerettanyi kiki kyakoze olunaku olwaleero. Big up Nkerettanyi, era kano akalabye kamusaliremu omugambe Nkerettanyi nti weebale kubanga obwongo bw'okozeseza bwa kisajja kikulu nnyo nnyini ddala. Nze Deni tuli ku BTN Media Beyond the Newsroom, munzikirize mbateere wano tusinkane mu mboozi endala mpitirivu zengenda maaso n'okuba nga nzija nazo. Bye bye. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.